Lwaki fe batukugira naye ate ng'ebibiina ebirala n'abantu abalala n'abakulembeza abalala ne bannabyabufuzi bo bagenda maaso n'enkuŋŋaana zaabwe mu kyere mwezo nga mwe muli n'abo abatazikola mu mateeka bazikola mu bumenyi bw'amateeka naye eyo nsonga ya poliisi naye ate ffe buli kimu kye tukola mu mateeka bakiremeseza munajjukira bassebo ne bannyabo nti n'olunaku olw'eggulo Muhoozi n'abantu ekivvulu mu kibuga Makati tewali poliisi yabakuteko tewali tiyagasi yabuze bino byabadde mu kibuga Makati olunaku lwa jjo munajjukira nti Balam akoze enkuŋŋaana abadde akola enkuŋŋaana mu open Kabanda abadde akola enkuŋŋaana mu open n'abakulembeza abalala ne bannabyafuzi abalala ate nga tetukirinako buzibu kyetulinako obuzibu lwaki ffe aba NUP tebatukkiriza kweyagalira mu ddembe lyaffe ngate tetulina tteeka litunenye mu bbaluwa eyo batugambye nti bwe tuba twagala okukola enkuŋŋaana zaffe tunazisa mu zihoolo embike oba mu bifo eby'abantu abagere nga biri munda mu nnyumba nitwebuuza lwaki abalala basinkanira bantu mu bisaawe lwaki ffe tetukkiriza kusinkana bantu mu bisaawe batusabye n'ekirala kye ndowooza nti kiri very unserious si kya kintu kikulu batugambye nti tulina okubawa ennamba y'abantu be tusuubira okujja mu nkuŋŋaana zaffe mwena nga bwe mumanyi bassebo ne bannyabo tugenda kubala tutya abantu titugenda kusuubira abantu 10 oba 2 oba 10 oba 10 abawagizi baffe bali mitwalo tugenda bateeka mu ruumu ki oba mu holo ki embike gye bagenda okujjamu naye ate era bino tebabisaba bantu balala bagenze maaso mu bbaluwa gye batuwandikidde ne bagamba nti abalala bonna bonna tebabagaana kuba nkuŋŋaana zaabwe kuba bagoberera amateeka kati simanyi mateeka ki ge bagoberera enkuŋŋaana zaabwe bazikuba mu lwatu bazikuba mu lukale bazikuba mu bisaawe ate tewali abakuba ku mukono twagala okukimekinga clear nti tetuwakanya mitendera gina kugobererwa ngabakuba enkuŋŋaana kyetuwakanya bwe busosoze kyetuwakanya bwe kuwera enkuŋŋaana zaffe eziri mateeka ate nga balala bali mateeka so batuwandi mu bbaluwa eyo batusabye abakulembeze baffe babasinkane ku mande bayite mu nsonga eno kyetutaganye era tubadde tulina okubeera leero batulemeseza okutuuka e palisa enkya tubadde tugenda kubeera soroti tororo sorry naye tetugendagenda tororo ne ku mande tubadde tulina kubeera mityana naye tetugendagendayo paka ku mande abakulembeze baffe bagende basinkane tiimu y'abapoliisi ku kitebe kya poliisi bababuulire ensonga zino zennyini zetubabuulira mu lwatu then ku lwokubiri tugende maaso e mukono era ab'emukono mutulinde ku lwokubiri naye engeri gye tugoberera amateeka twagadde nnyo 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 okukimekinga clear tisife bamenya amateeka wabula poliisi emenya amateeka era y'ensonga lwaki tugaanye okulwanagana nabo tugaanye osindikagana nabo boka bakole buli kya ansonyi bakole buli kimenya amateeka kasita kamera zammwe kweziri kasita mulabe ebigenda mu maaso so tugenda kusindika abakulembeze baffe bagendeyo ku police headquarters ku mande ab'emukono mutusuubire ku lwokubiri n'abalala gye tutanasobola kutuuka ab'e Kamuli ab'e Palisa ab'e Tororo tujja ku lwokubiri tugenda kubeera nammwe abantu b'emukono ate ku lwokusatu tujja kubeera nammwe abantu b'e Masaka mwebale nnyo mwebalire ddala nina kyendeseeyo mwebale nnyo mwebalire ddala ndoza kati ne bwetu Sungura House here, located along Bukoto Chisasi Road, is the best rabbit meat restaurant that I have come across in the country. Don't forget, we are also found on Glovo and we also do normal delivery. So please hit us up on these numbers and we'll be more than glad to serve you. My name is Duke, team leader here at Sungura. See you soon.